tujja kujja John Ssegawa. Buzibu ki bw'olina ne John Ssegawa nga teye azannya bina Uganda gw'oli. Gw'oli muyimbi. Akuze. Mukulu otuba otegeeza nti. Kye ŋŋamba nti bw'oba kuba okubeera stage manager owa show, there is waliwo obulamu after that show. Teweepankira ku banno. Tuzalawa. Namulaba ng'azalawa abayimbi abakulu nenti ne ŋŋamba bannange. Nasooka nze ne ndowooza ne ŋŋamba obanzalayirwa kuba ndi muyaye n'omukira gwange guno. Ningendo okulaba Pastor Bugembe najja omusajja nga muyita awegere naye n'agaana Pastor musajja tunajjako n'enkofiira nti yenzi Pastor ono musajja wandika ennyimba ne ssenyu musajja watu teyayimba era naye tiyamuwa so such things bituleetera bye bigaana abayimbi okujoyimbira abayimbi bannaabwe ku show zaabwe abantu bamuteekawo ku managinga shezo bayisa bubi bayimbi babayimbi abazo bawagira nayagala yepanke nayagala kwolwo bafunyemu amaanyi basoose okusanganaga kati kamba vimbi tulina kugenda kuvimba kuba tulina kugenda kujjako maanyi ge Kalifah nze ne bunkola ekibyawo oba ne bundagamba zitogenda kunzijjako bwa Kalifah. Na malo yitawo na mara chagwa to chaina chosobola kukola so mzee yeye kwa respecti ulimwa nawe mubende nange liwe mubende tata onze nalimuguza pichi tuwaba nsonga lwachi tuba tuwe walana tuwe kolo bichi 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 bili bya kuchalo bya kuchalo to mvimbira kosi kuvimbira ko kwa respect ne chali chibi nyo wa disrespecting abantu ku sheyo era abantu abasinga bonna bakatalea nkando Mary Butter Pastor Bugembe Nissan Ray bonna bali disappointed. Omuntu ne oba togenda mukolera kintu. Give them time, explain. Ozereti obudde bugenze. Tuge walinda abayimbi bwe bati. Naye omuntu tumugambye umwematiriddeko toyugidde. So kusama kiyo festival bitu bigenda kubaawo. Stage manager agenda kuwa buli muyimbi ekitiibwa kubanga abazze kuwagira. Ekyo kiva kubanga stage manager tiyanyonyodde muyimbi nga before okugenda kuki ku stage. Teri muyimbi musimu. Kubanga faba yimbi tuba n'ennyimba za fenti mba n'oluyimba olukuba nti ne bwe nzija nnyimbi oluyimba lutya lumu makimanyi kyo gye nzizeko siki si yange ne stage manager tewaŋŋambye wantadde ŋŋende ku stage so wabadde olina okugamba nti bannange buli agenda okuyimba kubanga abayimbi bwe babakolera ne tenti we babeera kamu ojo bagambe bannange time eweddeyo tusigaze essaawa emu wasigaddewo abayimbi bali abiri buli omu ayimba oluyimba lumu n'ekitundu ekisembayo nde ewange wakati bw'osobola okuwa buno obudde omukulu John Ssegawa mwagala nnyo yeetereze atuwe ekitiibwa abavubuka abato ekitiibwa kyayagala tumuwe naye akituwe tujja kimuwa respect gyoyagala bakuwe naye bagikuwe buli woneematirira ku bantu gwe n'olowooza mbu oli katonda olwako kutendeke bakuwadde enkya nze ŋŋenda okukola konsati wettira omulimu enkya mbadde ŋŋenda kuwa ŋŋenda kukola concert because tolowooza mbu ŋŋenda kubeera mu kifo kimu I'm the next Eddie Kenzo, I'm the next Chameleon, I'm the next Bobby Wine. Bakuwadde show nange mba bw'okola obulungi ŋŋamba omusajja yajja omumanejinga ebintu byange ogaana nja funeera abantu abalala ojja kuluzinga tujje sijja kukuwa mulimu kozi we totegeka show wabula ffe abayimbi tutegeka show.